Bobi Wine kyakoze Jose Chameleone wamu ne Bebe Cool mukwano osaana kubanga obyewuliddeko. Jjajja Ichuli ku luno naye amuwagidde byonna emboozi ngirina maaso awo ngenda bangi kutuusaako ebya Bruno K anti DNA byonna mbirese maaso awo ogenda bba obifuna n'amalala mangi gonna ngenda bba nga kutuusaako naye nga sinnaba kwongerayo mbadde nkusaba vidiyo eno gimpere like ate esobole okuba nga yeeyongerayo era nga nkwebaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG ti darling wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye abatalina kusubscribinga mukwano beera ng'osubscribingako na ku notification bell ayo tubeere nga bugira etteekayo mukwano gwasooka ozifuna. Hajat Kaloddo onaakulombera edduwa byonna byonna ebyekutte ne bita era nga gwe wenna ayagala okulangira akalangako oba bizinensi ki yonna mukwano beera ng'otukoonako ku nnamba y'essimu wansi awo ate ogenda bba nga oyambibwa. Mpozzi okujjukizaamu kati ne olunaku lw'eggulo Bobi Wine yabadde ne press conference eri bannamawulire era ng'agezaako okwogera ku luyimba lwe olwa Nalumansi wamu ne ku bya stage ya Chameleone okuba ng'ekola ki nga yagwa. Bw'atyo yayogedde ebigambo bingi era ye n'alaga nga abayimbi abo ababiri abo w'atabayinaako buzibu lwa nsonga ye essaawa eno ate akwasaganya emirimu gya nsi yonna so kati ebintu ebimu abeera tayagala biyingiramu nnyo naye mukwano olwaleero anti Jjajja Ichuli yavuddeyo leero bambi yabadde ku sayidi ye era nga simanyi kino wa wekireka Jose Chameleone wamu ne Bebe Cool anti akasajja kaabakubye dda zeedi kambikutuuseeko ate male nkomewo nkwongereyo. Bannange akasajja kanyirira. Oyinza olowooza Bobi Wine alina emyaka 35 w'omugattagatta naye nga ssebo muyina okwerabirira. Bobi Wine asinga bano bonna Gravity Kabako Yanga Mulo bonna kyokka bato naye w'obalaba oyinza okugaba bakadde. Mwetereeze akasajja kanyirira keerabiridde ebirala. Gavumenti mwegendereze nze mbalaba Bobi Wine lwaki abajjako abavubuka. He knows how to communicate, where, when and how. Ate waba tali bino bya masuuti ebya politics ebyo wano mujje notooko muveeko. Kaleetera omuvubuka yenna okulowooza nti kino kyekituufu kumbe nga tewali kituufu kyamu. Nze mbalabula. Ebibuuzo byonna bye bamubuuzizza mpozi nalabye interview ya Bobi Wine. Nalabye interview ya Bobi Wine naye okulimba kubi bannange. Akasajja kakwata. Akasajja kanyirira. Banne baako bonna badduka nze bannubye erisi bategeera. Bano baddani Magic bonna. Akasajja kanyirira. Olaba okubeera exposed. Byetulaka shooting zeezo katudde kagaziya eri ku mazzi. Mu butuufu nga ne w'obeera okanyiigira olina onnyiiga era bakakompitinga mbalaba. Ate Bobi Wine mujaaye nnyo mu kwogera nze nzekka musobola. Bana nze nategedde Chameleone tasobola kusobola Bobi Wine mu kwogera. Bobi Wine ali creative nnyo mu kwogera. This is why ba youth bakyamulemerako nnyo era gavumenti mbabuulira. Mwe temusobola Bobi Wine mu government official. There is nobody who can communicate. Kuba opponent temusobola communicate nga Bobi Wine. Naye ate nze abikola ate temumpa ssente. Nze nalabye Bobi Wine e Busaabala. Yabadde yajereze Kenzo, n'ajerega Bebe Cool, n'ajerega Chameleone, n'ajerega ne Muhoozi. Naye engeri gy'ajerega banne akuleka totegedde oba akujereze oba ali sarcastic nnyo mu mboozi. Kati nze omwogezi w'emboozi nsobola okugira. Naye bannange wetuli ate ye Bruno K wamu ne ssenga wa TikTok mukwano anti bakyekoze wali wonna era nga ye Mama Seth mukwano anti gakaba gakomba naye nga ye Bruno K anti byonna byonna abyogedde era nga ngenda bankutuusaako vidiyo ye maaso ate naawe obeere nga obewulirako mmale nkomewo nkwongereyo n'amawulire amalala. Omanyi ye Bruno K media agitegeera tata biduduma bibino ate male nkomewo nkwongereyo. Wallahi ngenda kufunira olubuto oyagala balongo. Yeah, I've always dreamt about being a salongo. Atuteese. Bwe nazaala nzaaba mukyala wa waka. Layira eri abaana bwe nazaala nze mukyala wa waka. Muwulidde. Bruno agambye we muzaalira nze aba mukyala w'ewaka official. Naye bba wange awulira live eno. Ajja kufa. Ani amugayakirize mugaya mukyala osemberera nze Ronaldo Cristiano CR7 nze kennyini mummanyi CR7 buli goolo nteeba buteebi sizannya nze CR7. Era bbaawa alabye bawa senga nina essanyu okugamba weesonyiwa omwana w'abendi noonyayo abawala abalala. Ffe ab'enkima batwesembereza tuli mpiso. Ate gwe wenna wenna alina passport eya black anti mukwano gavumenti yakombye kwerima era netegeeza nti gwe wenna wenna akyagirina ate ojja bba tokyasobola kuyingira ggwanga yadde okufuluma era nebagamba mugende ate mufune passport endala era nga kino kyo mukwano kyawedde dda era kandi kutuusaku wano Lumbuye ng'abyogera naye nga abadde asuubira okudda e Uganda ng'olina passport eya bbulu eri enkadde. Omusajja ono yagambye nti passport ekyasobola kukuzza Uganda nti baazijje mu system zaaweddeko. Kitegeeza nti gwe omuntu alina passport ya bbulu nga tolina ya East Africa kijja kwetaagisa ogende ku kitebe kya Uganda kyonna we kiri mu nsi yonna mu nsi mw'oli ofune kye tuyita temporary travel document. Travel temporary document ekostinga wakati wa $5 ku 100. Eriyo omuntu nga yasula passport ye eriyo n'omuntu nga passport agirina naye nga bagenda yavudde mu system. Bintu bibiri bya njawulo. Bw'oba wasula passport olina okuba nga okwata mu nsawo oveeyo $100. Olwataano lwa kibonerezo lwa kusula passport, olwataano lwa temporary travel document. Kati jjukira passport ezisinga obungi zikyaliko. Kati simanyi lwaki passport zino bagenda bazijje mu system ate nga olwedde ezibadde zikyaliko ng'omuntu abadde asobola okugiyingirirako e Uganda then bw'aba afuluma takkirizibwa kufuluma. Omukunzi wa Markcraft Bush Radio ori kamera kababi nakwakira mu makuru agataraho omucucu ninye Markcraft aine byona hamwe na mutayi wanje. Amakuru aga twagatandika turi kureba aha bintu bitari bimwe na bimwe ebyenzire nibo mu ihanga na munonga ebikwatirine aha bana abari kujabura emboga ahanfu izobe rya nyimwe abaziyo habiyeho omuntu obamanyire nkoha ngatandeka Emmanuel omu district ya Bushenyi oba kwasira ari kwiba enyama azitira omu butsi nabwanyi bakamutera ebishenje by'akanwa byona bakabihendagura. Abantu abatuuze ne beekalakaasa ne bagamba nti lwaki ate yabbye embizi za neighbor ate ne bamala ne bazimuteeka ku kifuba wamu ne mu bulago ne bazimutambuza ekyalo kyonna wamu n'okuba ng'ate bamukubira enduulu. Ebyo bikiryaho izobe ry'abushesheri izooba ebyo bikiryaho akashesha kabushesheri izooba nabajyaho mutabone yambarra niko kuvuga no mu kiconyemerera haro.